mbategeza mbalamusako mbatumide mwenna mbabuzako mu linnya lya Yesu Kristo mwe bali kubeerayo. Thank you so much for the great prayers you have offered in for our fellows Nubian Lee, Ali Buken, Eddie Mutwe, n'abasigadde ba Dan Magic. Ndi musanyufu okubategeeza nti abaana baffe, baganda baffe, mikwano gyaffe, bakoddomi baffe, ba prisoners of war, abatabaazi abagenda mu lutalo, olwa struggle, abatuba ne Bobi Wine, olunaku lwa leero court martial ebayimbudde, ntegedde kkooti bawatadde ku non-cash bail ya milioni abiri. Abasajja bano baali bakwatibwa mu biseera bya December, mujjukira otabalo bali mu December bannange. Ebyaliyo byali biyitirivu nnyo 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 ekalangala. Abantu baffe bano bakwatibwa ne batwalibwa e Masaka ne basibwa ne babulira muzungu kyayita Lost Bus. Okuva olwo bala okuva mu December okutuuka olwaleero mu gw'omukaaga, gy'emyezi nga mukaaga nga bali mu kkomera batunga, bwe babaleeta wiiki eno bwe babazaayo, bwe bakomyawo bwe babazaayo naye nga tewali nsonga ebaweebwa. Abasajja onaku lwaleero ndi musanyufu okubategeeza nti Eddie Mutwe, Nubian Lee n'abasigadde bonna basobodde okubanga bakomawo era ne bateebwa okuva mu kkomera ekitalya gye bamaze emyezi egikunukkiriza mu mukaaga nga batoba. Abasajja bano baali bakwatibwa ku campaign trail ya Bobi Wine bwe baali boolekere kalangala bagende balabike nti bakwasaganya ebintu. Munnange bano baasibwa ne batekebwako emizango mbu baasiŋŋaanibwa n'ebimu ku bintu ebyekuusa ku magye omwali ebyokulwanyisa emmundu n'ebisigadde bino bina bigambibwa nti byasangibwa nabo era badde nga basibibwa bwe bakogali bwe bakomezebwawo ne babaggalira ne babakomyawo ne ba men ononya kyogera nga tokiriiwo. But we are very happy nti basobodde okuba nga bakomezebwawo. Ebbanga lya baze nga tebaliwo bingi ebyoneka mu bulamu bwabwe. Bafiirwa abantu, taata wa Pimpa yafa, mukyala wa Nubian Lee na wangulu wa kansala tebayozaayoza na mwami, Eddie Mutwe jajja we ndoza naafa saako ne mukyala we okuzaala nga ye taata ali mu kkomera teyasobola kubeerawo kulwa mukyala we, the mighty family oyo munne naye yafuna ebizibu bye bimu. Kale nno, we are so happy and I'm very grateful to inform you that finally the court martial led by General Andrew Guti has released these people. They are now out. They are free. Free our people. Engombe yo esobodo kubange kola. Abantu bano bali ku campaign trail. Abantu bamu rani kubera likiria obaka omusajja akedeteka obako wenja uru obutabangawo. Omusajja ono gumita Muhammad Nsereko. Baba tadeleyo. Kale, checho. Sawa ya kujaguza na kusanyuka. Katulinde official statement okuva mu kibiina kya bannaffe aba Nuupu. Kiki Nuupu kyegenda okwogera na nteekateeka ki eziriwo ku lwa bano. So far for now tubakulisaayo mukulikiriro ddala era tubaaniriza okuva mu kkomera luba lye lutabalo lwennyini. Agangenze wasyo Manuel.